Tukyali ku Ugandan Lifestyle, nze Waswa Emmanuel, mwebale nnyo okutugoberera mukolo muli gw'amaanyi. Rose Constructions kukuzimba ku 0788-84-795 bajja kuyambako bakuteeketeekera ebyo bye weetaaga mu prosesi y'okuba ng'ozimba enju yo. Mwana mulenzi Chiko, mubayita bamadwata Chiko, naye twogera ku Chiko, tuba twogera ku munene omuwanvu ow'olubuto. Bwe twogera ku madwata tuba twogera ku mumpi omutono. Owakawalata. So Chiko ono, he seems to be a very serious man. Ali mu love ne mukyala we ne landing offer. Ennaku ezo oba baagi bayanjula oba kwali kukyala. Wali fana ebirungi ebyafulumakawo nga biraga nti Chiko has done something different wakati we ne mukyala we. This time around ebizeemu okusaasaana biraga nti Chiko omulimu gw'obufumba gukwasiza maanyi era nga ekigatta obufumba abeera mwana. Esawa yonna Chiko ne mukyala we Melanie Nyofra basuubira okuba nga bazaala baby boy. Omwami ye Franka Mubiru kitegeeza agenda tuzaalirawo kamubiru akato wakanabaka Francis nze naawe. Naye nga bino byonna byeyolese oluvannyuma lw'omukolo ogw'enjawulo ogwabadde specious and special gwe yategekedde mukyala we e surprise surprise bridal nteba bridal surprise baby shower yategekedde Melanie okulabika nti amuyozaayoza olw'okulerwa olubuto emyezi egigenderedde so far era nga wetwogera kyabuza myezi mingi takyasobola kusukka January nga talina baby tekyasobola okusezeya ku mbeera y'olubuto gyali mu bibuku bifaanani byolabako ebyo ebiyitingana kuikirifu byageza okuba nga kusuulirawo Chiko mikwano gya Chiko mukyala we mikono gya mukyala we bonna badde bazze okulabika nti baselebratingira ku Chiko mukabaga akabadde ak'ekitiibwa Chiko keyategekedde omukyala ono Melania Ofra okulabika nti munnange amwebaza olw'okulera olubuto luno era ng'essaawa yonna ajja kuba asumuluka. Ono nabayegasse ku Rema Namakula anytime now kutusubira okuzaala kubanga naye ali lubuto ani omulala okutumanya ali olubuto. Sindalira ssanyu naye ndowooza we expecting her very soon anytime nasemba okulaba nga naye ali lubuto. So byebyo naye nga bakomedendi bano kyembagaddeko balina omutindo gwe basitudde ogw'enjawulo. Bakomedendi byakola bya kigunjufu ate okusinga ku by'abayimbi. Kufiirwa bali bonna, patizi babeera bonna, beesapootinga, beewaŋŋana ekitiibwa, beebeereramu. Era nga gye bujja eyo, industry ebijja kwongera okufuuka ey'amaanyi. Ekintu baine nga gye bakikuttemu yabuvunaanyizibwa. So mwongere okuba nga mukikuba n'omukyala omukulu oyo Chiko webale kubeera musajja wabuvunaanyizibwa. Mu butuufu, obusanga azanya comedy tuyinza kikkiriza nti ate is a family man, is a very responsible man. Munnange obasanga basekaseka ku stage ate ngeka mubeera abantu baliraanye. So y'oyo omukulu Chiko, watu weyakikoledde mukyala we and wish her very nice delivery wanaba tusokubanga azaala tumwagaliza okuzaala obulungi ate akusuulirewo omusika nze Waswa Emmanuel.